Program ye ebeera ku Bukedde Radio gyabeera munne Olanya. Bills taggwaako bugambo busesa oba oli awo obukuumira abawuliriza ku program ye. Wabula oba oli awo leero yandibadde mulala nga program eno yagiri mu mitambo nga n'olumu abawuliriza be baamwerabira dda. Katonda taba kumubikkako kasubi ku lunaku lw'ekkumi n'olumu omwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde. Owange! Yes, sir! Change number on Olwaleero. Ojogede kuchito echo, nonti jukizati no. Bills buto dene, nga yatira ngo kubaka labalaba wechifo checha dondo oba MC. Bulimupira, rugo abeira angayo. Eranga kafo bbomu ya turikira kuoro, keka fomu yatira ngo kuyimirida okuogere ili avantu. Wapula kuoro, siwe chali. Najje kanga sina manyi, na ule anga sagala kola, sagala kunyomu yeye. Wanga MC, bansa sulango msara guange, nebampa ne kureti za Guinness bbiri. Ezo kubeera nga nzanyisa okuwa abantu nga nange kwenywa okitegeera naye ku lunaku olwo nawulira nga saagala kunywa mwenge ne nzija ne nsaba Elvis ne tufuna MC omulala n'abeerawo kati nempoonaawo kubanga we nali nga nkola omulimu ogwakalabalaba nga sibeera ku stage njagala nnyo okujja eno mu bantu gye bali ne mbonga nabo ne tuinteractinga nabo but on that day nawulira nga sina kye njagala kukola. Kati ate mpira gwalinga kugenda maso nga nzija n'entuula eno mu bantu bbomu we yayabikira awo nyini nyini awo siwe woka weyawonera okufa obutebe we yali ategese okutuulamu n'emikwano gye bwe yasitukawo okukima banne abaali bazze oluvannyuma yasanga abalala baabutuddemu era ng'abo bonna abaabutwala tebaalutonda kwolwo olumukubira n'angamba atuli ku mulyango jangu tuyambe tuyingire munda kati mu kugenda okumukima ku mulyango awo yali azze n'omugenzi Tinka Steven. Ne mukwano gw'omulala gwe bayita Moses. Kati mukudde eno ogenda okutuula mu bifo byaffe ne nzijjukira nti tewali gwe naleseewo atukuumira entebe zaffe. Anekubamu akafaananyi Bills sobola genda ate ntandika kulwanira ki? Butebe, dadadadadada, tuba tuswala abantu batuulira ku maredio batumanyi. Kyenva ngamba bosa, tusigale wano tuyimirire wano. Kyokka n'ekisembayo ye munne gwe yakimako Steve Tinka eyali amuyimiridde ebigere nga bisatu byokka bbomu yamutwalira mu kwolwo. Mu ddakiika ekinaana mu musanvu nga Spain ekola substitution baleeta Fabregas ndozo baba bali bajjamu David Villa nga baleeta Fabregas. Fe World Cup yaffe ku rugby club we yasembawo mu ddakiika ekinaana mu musanvu. Bbomu esooka neyabika baa! Ati bbomu emala okwabika yasooka. Ne tufukamira ne mukama wange nasigala nga ayimiridde nzijjukira nze namukwata mukono ne musika wange mugamba Bill first code nangamba batukubye bbomu ne mugamba no agukateka okuba amasannyalaze kati ntunula ku kisikurini ng'ekikka ekinene ekiddugavu ng'ate kiwunya bubi nnyo kiri waggulu nga enzikiza ekutte nze nga ndooza amasannyalaze naye wayitawo obutikiti butono nnyo ekikka kiri ne kitandika okukka bwe kiti nga nkyayimiridde ne mukama wange ngenda okulaba ng'omupiira gukyagenda mu maaso ne mugamba boss tufukamire wano batukubye bbomu tusooke tuba twagadda wansi ey'okubiri n'evuga ndooza ey'okubiri yali jjo tukuba bwa ey'okubiri bbomu ngenda okulaba bwe nti abantu abala balinga abakyebase ku butebe bali bwe bati kumbe bambi bannyabo bassebo baafudde dda boss abagenda kudduka ne mukwano mukama tugenda naye Steven aliwa Moses mulaba mukwano gwe we Steven boss nangamba Steven wuyo yeba saa bbomu emukubye tukana yeyo omuntu yeba senga ddugala nangamba yo Steven nze mwetegereza yeye agamba nti ebyokwerinda byaliwo ku olwo ne waliwo akaseera abakuumi bwe bayinza okubanga bawudisibwa first half nga yakaggwa second half ng'enetera okutandika nze ndooza banalukalala bano bakozesa omukisa okuyingira waliwo okulwa abakyala ababiri abeeyombi abamya ne beerwanya mbu simanye simu waliwo omwali abbye omukyala abbye simu ku mukyala munne gwe tekikwewunyisa ekyo ky'ova olabeera n'akasasamalo tekaleeta kajagalalo k'amaanyi mu bantu fe twalaba abakazi bwe balwanuka osanga byabo bya boyfriend balwanira musajja ne tusigalawo naye nze ndooza mu kavuyo akabakyala okulwana security lwe yava ku miryango negendegezeeko okuyamba abakyala bano okubaawula abaali balwana kati banalukalala we baayingire. Ngero Omuganda bw'agamba nti omala kwekoona n'oyiga ne Bills ayina bw'agereesa nti abasomesa ku bbomu tebeetaga kujja gy'ali kubanga ye kye yalabako kyamumala okuyiga. 11th July olwo olunaku terujja kunva
mubirowozo olunaku olwo nze nali sirabanga ku bantu emirambo nga 75 naye omanyi okudduka ng'obuuka emirambo bw'oti olaba emisaayi egiyiikavu n'olaba abantu abamu be mbaddemu akawa ebirabo nga bebasaawo bafudde nga bafudde olwo olunaku bannange soogera bubi. Abantu bangi abalinga Bills Butodene abaita ku lugwanyu kworo era buli omu olunaku olwo alunyumyako lulwe. Wana deka netunulira obwana bwange obuto bwe nali nzise bubiri nevo ne Nikola kuvolo na kyusa Irene Namyalo, NTV Akaungezi.